Abatuuze b'omu disitulikiti y'Embalala bali mu kiyongobero olw'ebbula ly'amazzi mu disitulikiti yaabwe nga n'omugga gwabadde bakimako amazzi ogwa Rwizi gukalidde olw'omusana pereketya ogwako ensangi zino. Abatuuze bano balaajana nga kati okufuna ettondo ly'amazzi ekidomola kigulwa $7 era nga kati abakimi b'amazzi mu disitulikiti eno bagufudde mugano gwa nswa okweyolera ku nnusu. Embeera mu disitulikiti eno era yeeyaliikiriza kubanga abatuuze abamu kati amazzi bagakima mu myala n'ebidiba ebyetooloddewo. Okusinziira ku akuli ekitongole ky'amazzi mu disitulikiti y'Embalala Ekanya Emmanuel, ebbula ly'amazzi mu mugga Rwizi lireeteddwa okukendera kw'amazzi mu mugga guno. Jekonias Musingwire, omukugu okuva mu kitongole eky'ebyobutonde kiyita NEMA, agamba abatuuze bano be beereetedde ekizibu ky'ebbula ly'amazzi nga beesenza ku mbalama z'omugga Rwizi batandika okukubirako amabulooka. Wabula ekitongole ky'amazzi Embalala kyakola bukubirire okulaba nga kituusa amazzi eri abantu bano. Joanita Mbabazi, KTV, amalindirire.